Umu mokalulu eddembe ly'obuntu ate lityoboddwa nnyo okusinga obululu bwonna obuzze bubeerawo tutandikira awo bwetunuulira okulonda kwa 2021 n'embeera yaliwo ogizaayo emyaka 10 oba 5 emabega nti okuva ku 2016 okujja 2021 olugendo olutambudde emyaka 5 ku demokulaasi eddembe ly'obuntu bitambudde bitya anyinza okugamba nti tewabaddewo njawulo era nga mwami mwanje bwagambye kitweyongedde okudda emabega wadde nga sikkiriziganya naye tituzze mu pi wano okuva mu pi nti bw'olaba ebikolwa ebyali mu kalulu ku 2016 ne 2021 tebyawukana nnyo nti twafuna okumala okulonda 2016 presidential candidate ne bamugalira ewaka naye atasobola wadde okugenda ku National Tally Center okulaba obululu bwengayo butambula n'okulonda okulonda yalonda twalaba 2016 nga bagamba ebikolwa nti waliwo ababba obululu okutiikinga obululu waba Dr. Besigye ng'agezaako okugenda enaggulu ku kifo ekimu kye yali alowo kyebaki yali agamba nti bali batikingiramu obululu byetuyemu byetwalaba ne 2021 so bw'otunuulira nti tutambudde demokulasiya akuze obazze wansi so sokugamba nti tusigadde ku levo yemu gye twaliko kuba tosobola tetukula mabega naye kyonna kyonna kino kyonna kijja olw'ensonga kirabikanga tetuyigira ku byafaayo oba tetuyigira ku ebyo ebizze bibeerawo bw'osoma ssemateeka wa Uganda bakugamba nti baamuzimba nga basinziira ku byafaayo by'eggwanga lino bye liyiseemu okutuuka ku 1995 olwaleero bw'otunuulira political environment nga bw'eri ku opposition ne ku bali mu gavumenti bonna enjawulo ziro nti ebyafaayo bye basinziirako okuzimba ssemateeka tebabitunuulidde Bwema akola byayagala akola kimuyisaawo kugenda maaso nti boda kusaidi ya eddembe ly'obuntu nti tulabyenga ebyavaako ebyo bye bagamba nti ebyafaayo byaffe bye bimu ebiriwo olwaleero nti otunuulira operations ezimu kati nga ogambye ekiwamba abantu nga polisi si yezikola nga magye nti gwandibadde mulimo gwa polisi okujja okukwata sesanga batte ne bakwata sesanga n'ogenda ku polisi eri mu district nga tebamanyi naga ate tumanyi tuna kye tubimanyike ebyo inspector general wa polisi avaye mabega wali n'agamba nti omusirikale eno okukwata eno okuba n'ekimwogerako nakulaga tuzze kukwata lwa songero tukutwala wano ne kati waliwo n'abantu be bakwata mu December omwaka oguwedde nga tebajjangako na mu kooti nga tebamanyi gye bali abamu n'abenganda tebamanyi gye bali ne gavumenti temanyi gye bali so nga tumalako omwaka guno nina essuubi mu Chief Justice ompira kati guli mu ngalozi okukyusa ebyafaayo oba okukyusa ebibaddewo 2021 oba okubirekangawo ebingawo ebiri ku ruling gyagenda okuwa n'eppano ye gyakulemberamu esalawo ku court martial kwakyo kimu ku kintu ebisinze okuleeta obuzibu naddala ku court martial nti waliwo omusango gwa Honorable Michael Kabaziguluka ogukyalenginga okuwozesa abantu ba bulijjo n'obuyinza n'okubeerawo kwa kooti y'amagye gusigadde ku ruling omupiira guli mu mikono gya Chief Justice nga bwe twali tumusuubira okubeerako nekyayogera ku presidential petition eyakolebwa ya Robert Kyagulanyi Ssentamu nti embeera yajja petition n'etagenda mu maaso twali n'essuubi okulaba Supreme Court kozi kwe mungi ogwandiguze ogwali gusose nti Besigye bamusibire waka 2016 naye teyagenda mu kooti kuloopa musango gwa byava mu kulonda Mbabazi n'agenda this time Kyagulanyi yagenze naye nga Mbabazi basose kumusibira waka so wali tusuubira Supreme Court okubaako kyeyogera ku ky'okusibira presidential candidates waka ng'okulonda kuwedde kati ogwo mukisa tetwagufuna so kyetusobola kyokka ekirabo kyayinza okuwa bannayuganda ku mulembe gwe nga Chief Justice ekyemusaba 2022 kwe kubako kyayogera ku court martial sijja kugamba ati asaluringe bwatu naye ruringe gyagenda okukola abulire gwanga oba olukiiko lwakulembera lugamenti gwanga esigalenge ekulanga bwe badde ekola n'esigalanga bwekola tajirina ko control si yalonda abalamuzi ababeerayo si yasalawo kubikolebwawo kati agenda kutukakasa nti kooti oba si kooti Oluzo tuna n'okutunula engeri gye bagoberamu emisango mu kkooti y'amagye ng'olabira ddala balina bagobera amateeka g'amagye si mateeka ga ggwanga so mwanje mu ddakiika emu kyesaagala tulekeyo ly'eddembe ly'abamawulire tulabye nti ebitongole ebikuumaddembe biteeddwa nnyo ku lupimo